eyaba moneylenders abakuŋŋaanya ssente ne baziwola. Bw'eba nga talina client gwewola nga bw'olaba sako amaanyi gaayo bateyina. In fact World Bank bwe batetuwadde ssente eba etuyambye kubanga moneylend obuzibu bwe bwalina buli bumu nti bw'aba akubanja ssente ati ekisooka teekamu amagoba mangi, ekyokubiri bw'aba akubanja akutunza by'olina ne bye wali olina nga tonnaba kwewola ssente gy'ali abitwaliramu. Bayibuli egamba nti whoever borrows is a slave to the lender. Olwo lunyiriri nti bw'ogeza ne weewola ofuuka muddu w'oyo akubanja. Akati World Bank bwe bageganya otuwola ssente yeebale nnyo yeebalire ddala etuwonyeza obuddu. Tubadde tudda mu ssente ne twegazaanyiza mu ssente ne tweyagalira mu ssente ezitali zaffe ze tatukoleredde ate in fact nga zitudraininga zitubba batunyaga batwalako ssente. Just imagine ku busente obutono bwe tulina nga tusasula World Bank esobole okuzzaayo ssente ezo eziwe bali abateeka mu ssente ba investors mu World Bank bakolera mu ffe. Can you imagine US, Germany n'amawanga amalala gonna amagagga ganuuna ffe nga gatujjamu amagoba? Kisingako nnyo obutatuwola. Tukozesa obusente bwe tulina oluvannyuma lw'emyaka ebiri oba esatu oba ena oba etaano tujja kuba tuzzeemu amagezi. Osobola okukikkiriza nti ku mulembe gwa Idi Amin twaliko embago ne tusobola okuzimba satellite nakati gye tukyakozesa, ne tusobola okuzimba ekisaawe ky'entebe, ezo ssente zaavaawo nga tuliko embago. Olwaliro just World Bank twesibe ebbiri tukozesa obusente bwe tulina twerwaneko tusobola okuva mu ddubi. Kyebagamba ku impact simanyi ku biki kijja tuyamba ne ssente zaffe ziddemu amakulu tumanye tuzikozesa bulungi, inflation tugirwanyise, tukole byonna ebisoboka, tutunde ebisoboka, tutunde obumwanyi bwe tulina n'obuntu obulala bwe tulina. Ekyokubiri tuzuukuke tuve mu bana abantu abatubbira ssente nga bwe tumala ozeewola ne bazibba ne bazikolamu ebyabwe ndowooza zizze mu economy naye nga zigazisa abantu 2, 5, 6 basobole okukola bye baagala. Tufuuke baddu baabo nga bakozesa ssente za World Bank. Nedda nze nzikiriza tusobola okwerwanako ne twefubako ffenna si bwe twali twezibiriza ne twerwanako ne twefaako ne twefiiriza. Olwaleero tetulinga bwe twali.